Emiri muje mukola jigenda jitia. Njagalo bakulisayo. Mubyo kulonda. Ati njagalo kubajukiza nti weekend badde mu bintu bingi nnyo. Bye tugenda okubanga twogerako nako lwalero kuwe simu oyogereko na foto bulire ebigenze maso bikuyisiza bitia amawulire ogogerako kyagabadde agabadde omu weekend. Naye nga tetunagendeyo njagala okujjukiza gwe wenna omusajja oyagala oyambale onyume ofaanane bulungi oyite mu bantu nga buli akulabako agamba omusajja oyo anyumye edduuka liririmu eritunda engoye z'abaami baliyita Olo Collections erisangibwa ku Mabirizi Complex awo ku Kampala Road opposite ne Pioneer Mall. Kirira ddala wansi mu basement shop number B11 ofuna ekyokwambala ekirungi ekyasobola okubeera esati, esweta, blazer, ekyasobola okubeera jacket oba empale. Yitayo bakubira essimu oba yogera nabo ku WhatsApp. Yogera na phone nako olwaleero otubulire ebigenze maaso bikuyisiza bitya mugwanga ali ku simu. Hello baba, wanjisebo. Webale kutuwereza muganda wange. Kali tata na mwe mwebale okubanga muuliriza. Ono oli kwogera kunisusu maji kyomusada wa Chabazinga. Omutyamye webugembe. Yes sebo, omutuze webugembe ogamba otya? Ndi musanufu ino. Ino. Chichi. Oluba ino maru okubanga ekibuga kyaife kyeidinda kibaire kizira Lord Mayor. Hey. Imusa nufunti tuwafunye meya. Oh. Era ave Kampala luleba bairenga batuwe wanira kuntibarina Eliasa Lukwago. Ndikuenda abategeza ati nife tuwafunye waife. Atono yali davo sa Lord Meya Kasolo. Era nga ndikuenda umuyozayo za Kasolo. Oluo kutuka kumuanguzi Yesu kanga kukasolo. Amina, ayoge yoge. Aye, nina yensongeri kunu miomutwe baba. Nsonga jisebo. Ulaba polisi weba ringa bali kuniga Eliasa Lukwago Meya wa imowe Kampala. Weba munige wabi yala janati uwe, uwe. Kadisinga bagema kumeya waipono umuya kalondi meya Kasolo ba munige wabi. Omulanga kujakuwa gutia ye. Ne muganda wange bibuze byo bijjawa. Obwongo bwange bukola ino muna. Bulowooza buli ku nsonga eruma eggwanga lino. Okay. Muganda wange. Wanjisebo. Ezira yongeri meya waife wano idinda jasobola mu okugoba abakazi abasiwufu mu kibuga kyaife kiyaka. Ekibuga kyaife kirina kuba mu mizingonyo. Kyenda kibe kiyondonga muzira mu basiwufu. Choka wanae, kakati ataba si ufu wa baba domo kumare banga, oyagala bagendewa. Na baba baba doko mjitundu, oyagala kati baba teke buwe wa batu waliwe. Mama mwete, daku batu wale ziro we kufamu ya majanja, mama jowa ni afuke cheya mani waiwe. Hello? Avudeko. Alright. Aliku simu omulala, yogera nafe. Hello? Presenter! Wanji nyabu. Mama Joani omulimi wa matoke nevi janja aluwa nezirovwe. Yes. Famu ya majanja. Agamba tio omulimi. Evi genze mwiki ovyo gira koti. Kwa tamari mirundi. Hmm. Okwenye gira nena rongo doni zera. Hmm. Mulungereza chechitibwa saliva consumer exploitation. Chitegeza achi. Chitegeza. Okukora ebyambyone. Saliva consumer exploitation. Naye abaana b'ennaku zino tebatya birwadde. Omuntu gw'otamanyi gy'ava. Bwakusigirawo ekirwadde. Kati kubombyani ayinza osiga munne. Johnny Zera. Okay. Kirwadde ki? COVID. Gw'obadde olowoozezza kirwadde kisebo. Ate wali. Atenza abantu mwansobera. Kati doni zero okunywegera omulenzi kipya nnyo. Yasose. Wano mujja wange Butricious Daisy. Nga yanywegera omutembeeyi. Temwabyogerako. Muli kulya doni zera. Mwefudde abafaayo. Yanywegera omutembeeyi. Olowooza kiosiki yengo ye yagitandika atya?
Simanyi era goyinzo tubulira tubulire. Naye musajja goya galo lugambo banange. Kila bikomanyi n'okusasanya olugambo olukukwatako. Buli kaseera obulago bwo bubeera butokota. Buli nga generator. Naye maama abantu boogera kati ekya mirundi ne donizera ne kibasamya okutuuka awo. Ina interneti yonna ne bagijjuza oyo kasasiro tovola banze social media nagivaako waddako ki VPN yeriweyo yowaaye bwonvaako simanya bakumpendulidde geda mas nyabo Bobi Wine akulikayo mu house arrest nalabye ennyonyi waggulu w'ennyumba ye simanya eyo gye bayita Air Force. Wa Air Force eri mu America. Bobi Wine ne Babi bebale kubeera kyakulabirako. Bafulumye ennyumba nga bwe bagiyingira. Kyokka nga bagimazeemu ennaku ezisoba mu kkumi. Naye abavubuka b'ennaku zino tebalina disciplinary committee yadde. Obasibira mu kazigo eddakiika asatu zokka ne bafulumamu ng'omuwala awonyera. Entambula ekyuse. Nga cheki ekituuseewo nga lwaki awonyera ngaabadde ki oyo mwana muto ye bannange lwaki okola ku programu z'abaana emiti emito Hello. Okay. Alright, yogerako naffe otuwulire ebigenze maaso mu wiiki beekozesa bitya Aleximu. Hello. Webale ka programu ko Kale sebu. Tukuuliza nyo wano mkwana kedi. Ani ono njoke lako nani? Mpituwa manisubu sewa nkambu tonziba. Omusubu ziwe nga toza abachala nensawu. Yes manisubu. Mugamba mutiava mkwana kedi. Mutu uliriza. Tukuuliza nyo nyo. Nzi. Ne mchala wangi na askari wa fewaka. Mpozi ne mutabanyi wa feyusufu akwagala nyo. Yusufu wali atali nemi yake meka. Agenda kuweza miezi satu juke juu hukuru. Sebo mbate sabaku buyambi buo. Buyambi chisebo. Nina ebya maguzi byange China. Na hivi nemi okulite Uganda. Kampa nebade nyambako ya gadeo. Na hivi waduwe yujiotiru ukulanga. GTC. Iyo yi sebo. Okay. Njagala kumanya ubabu bacha gudeo. Okay. Nita gabu yambi muganda wangi, bakasoma bangi bandi bubi nyo. Neba nino kubaba gudida. Bacha gudewo, GTC cha gudewo yu. Yes, sir. Kali, katugezeko kufinding out. Ne GTC, baseo nebanyawo mwinaba nine vya maguzi, echa gudewo. However, katugezeko kambeko anogwe mfuna tulabe. Tumulide. Hello. Eno GTC? Yes, sir. Okay. Kakati nyabo waluwo omwami aline kibuzo kyabuziza nti GTC echaleta emigugu okuva China okutuuka mu Uganda obana mmwe mwalekedde okola. Njagala okutegeeza omukulu oyo n'abatuuliza abalala bonna nti yadde nga kampani endala ezitambuza emigugu zaggaddewo. Ffe aba GTC Air and Sea Cargo tukyayamba abantu okutambuza ebyamaguzi byabwe okuva mu ggwanga erya China paka wane Uganda nga tuyita ku nnyonyi eri abo abaagala obwangu ssaako ne ku mazzi. Omuntu kati ayagala okukozesa saaviisi ya GTC asigazza bbanga lyenkana ki okubanga ayambibwa? Hello? Atuuliriza kimanye nti tukyayamba okutuusiza ddala ng'ennaku z'omwezi nnya omwezi ogwokubiri omwaka 2021. Oyo yenna n'abatasobodde kukwata budde obwo tujja kuyamba nga tuguddewo ng'ennaku z'omwezi 21 omwezi ogwokubiri omwaka 2021. Okay, kati mwami sewankambu, abafunya ati ayinza okubata manyi watu kila. Akube oba welezeka WhatsApp message ku 0787269200 tujja kuba tumuyamba. Alright. Okay, nyao. Hello. Alright.
Basewo ne banyabo ee mwami se wankambo ndoza otegedde bwoyinza okwasaganya ekintu ekyo n'ofuna obuyambi ali kusima olunaku olwaleero yogera naffe hala presenter wanji nyabo Delicious Daisy omutunzi w'engoye z'abaami okuva ettaki yes nyabo neewunyiza nnyo nti akakazi ako kakyaliyo mbadde mmanyi nti kafiira mu nsiko akakazi ako akatako wakwasama simanyi kakazi gwe waddamu okufuuwa emmindi juzi nakayitako nga konna kasiwuse nga kalinga ke basizeeko omunnyo ng'oyinza olowooza bagenda kkalya zenno gwe kaasamira kasingira ddala wala ate engeri gye kiri nti tebaakagema kaabika kali mu biseera byako ebisembayo ennaku zino buli lwe mpulira nga koogera ndabira ddala nga kalinga akasoma eddaame naye kakazi gw'oli kabi omwoleegera empumi eringa empummumpu wamma presenta nsaba onkubira akayimba kayimba kikiyo nvuma nva nkoserivuganya nawe bigambo byange si bingi omwana yasima ebyo byonkola kayimbire bajja bafa abafiba batuvuma kyebigambo tebitta ali kusimala yogera naffe nyawo bassebo hala Nze mama Joan nkomyawo ssebo. Sirina gereega n'ogwo musambwa. Nnyabo tunda ngoye zo, nzo n'esonyiwe. Yenna bw'omuwulira ng'ayogera, oyinza okulowooza yeekosa. Kola ogwo ogw'okwasamya omumwa omunene ogwagejja bwe guti, gulinga mmaapu ya Zaire. Wenna tufaananika. Zaire yafuuka DRC, Democratic Republic of Congo. Tekyali Zaire. Simanyi musajja gwe weegoga. Olwo bwompa budde ne bakuwa obwambasada. Naye simanyi lwaki musajja gwe buli kaseera owolereza nnyo olukazi olwo. Lwonna lufaanana ng'omuwumbo. Ogulekeddwawo. Muwumbo gwa kinnyabo oba? Ogw'emmere. Ssebo gw'obadde oyagala gubeere gwaki? Tewali nnyabo. Kyayi oba gwa butwa. Naye singa omuntu ayogera ennyo gwe bawa ssente. Singa oli mugagga. Nga bakukyaza ne ku programu ng'omuntu w'abantu. Ne balangirira nti wuno tumukuleetedde. Omusajja agaggawalidde mu kulebeza emimwa. Singa oli mugagga. Hello. Abdeko, basewo ne banyabo. Tuli mu kwogera kw'ebyo ebigenda mu maaso. Oba ebaddewo mu wiiki. Halo? Wanjisebo. Polisi. Anange. Oba mbadde ntya? Genda maasi tewali buzibu. Nsonyiwa taata. Omanyi. Bankutte. Ndi ku polisi. Hey. Aba trafiki bankutte. Chichi. Bonna badde nvuga mu ssaawa za kafyu. Ate nga siri mu ssaati kati bagamba mu ndabika nabadde nnina ekigendererwa ekyo ekitali kirungi nze Kiwulege omuvuzi wa takisi wali nansana ku Yesu amala ali ku poliisi si president to be Sebo, mbadde nsaba onzikirize. Mbuuze. Iyi, ng'okyali nakukomera, tebannakujja nayo, erolize mu bibuuzo. Byotera okukola ebibuuzo bye ebya bulijjo by'oyagala otandika okubuuza. Oba oyagala kubuuza bikwatagana na ngeri gy'oyinza bamukomera. Ate w'ofiirwa, osula ku malaalo, kyokka bannange. Bagenda kutaddi. Simanyi lwe bagenda kunta. Naye mbadde nkusaba onzikirize mbatumireko. Okay. Abapoliisi mwenna
Abali wano abankutte mbasumidde. Nembagaliza akawungeeza akalungi n'okunta okw'emirembe. Sebo badde mbuuza. Buuza, genda mas. Singa omusaabaze anvuma. Waliwo etteeka eriŋŋaana okumuyisa w'abadde akoma ne mwongerayo ewala eri ate ne simukomyawo? Lwaki tobuuza ekirala? Abapoliisi bakuli kumpi. Singa omukuumi yeesongamu emmundu ne yeekuba, eyo nayo bagiyita serefi. Ne balangirira nti wuno tumukuleetedde omusajja agaggawalidde mu kulebeza emimwa. Singa oli mugagga.